Wetutuukidde maka g'omugenzi Sam Omala e Busia ku kyalo Senda nga b'enganda n'emikwano batuuse dda okola enteekateeka buti omuntu waabwe bw'agenda okuziikibwamu. Newankubadde ono yali mukozi wa gavumenti era ng'ekitongole kya poliisi kyekivunaanyizibwa ku maziika ge, b'ab'enganda batandise dda okuyoyoota awaka Omala w'agenda okugalamizibwa. Tumaze kulongosa Luggya tugenda kuteekawo batendi, tumaze kulongosa wano Luggya wano munda ne wali kati tulina okufuna emmere, okufuna bitaka nga disco tubeere wano nga tuzika muganda waffe Sam Omala. Okusinziira kw'omu ku bakyala b'omugenzi Peace Kirabo, Omala obulwadde bwamukwata mu 2020 bwe yali agenze ku mirimu emitongole e Mombasa. Omwami wange abadde mulwadde, obulwadde bwamukwatira mu Mombasa, batukubira esimu ngenda mu Mombasa nimujjayo nimukomyawo mu Kampala nitugenda Mulago ne tumalayo omwezi gumu. Obulwadde bwamukwata mu Novemba, Mulago twamalayo omwezi gumu, Desemba 3 ne batusiibula nitudda waka Mutungo. Ono bba amwogeddeko ng'omusajja abadde ayagala ennyo abaana be na buli muntu yenna era akaseera ke babadde naye tewabaddewo n'omu ajula. Bw'olaba omusajja alabirira amaka ge, yabadde atukolera buli kimu, asomesa abaana, obuyambi, buli kimu nk'ekyomusajja kyalina okukolera amaka ge yabadde akinako obuvunaanyizibwa. Ebyo bye tugenda kumusobwako. Okusinziira ku booluganda lw'omugenzi, Omala abadde yabategeeza dda nga ye bw'agenda okuziikibwa gavumenti nga nabwe kityo si baakumenyeka mu maziika ge. Ati mwe abaana bannyinaze ne baganda bange, nze ndi muntu wa gavumenti era nze basinga ati nze gavumenti n'ejja kunziika, n'ejja kuntoola wona we n'abawamba nfiirire Mulago, gavumenti ejja kundiza waka wano, gavumenti n'ejja kusima kiina, gavumenti sanduuku yange timujja nakubeda, abapoliisi banange nabajja kugema ki esanduuku yange paka kuntusa mu mutaana. Mwe abantu bange muli awo mujja kutulengera kunengera bulengera ati munani musanduuku. Kyokka bamusima butalekerera kyalo kye gyasibuka anti ng'oggyeko okuyamba abanaku n'okuzimba ennyumba y'abakadde be n'ab'ekitundu yabasikira amasannyalaze. Omala niye aleeta amasannyalaze ku kyalo kino, kyona niye asika amasannyalaze kutwala ku nguudo wale okugireeta wano mu kyalo kino kya Pasikula. Ogwona mugaso gw'Omala. Omala abaire ayamba buli muntu mu mbeera ye. Omubiri gw'omugenzi Sam Omala gusuubira okutuuka ku butaka e Busia ku Lwokuna lwa Ssabbiiti eno olwaziikibwe ku Lwomukaaga singa tewabaawo nkyukakyuka n'emu.